Myuka senkulo wa ssettendekero Makerere Professor Banabasi Nawangwe alayidde okwongera okugoba abayize Makerere singa kinaazuulibwa nti beenyigira mu bumenyi bw'amateeka oba okusiwuuka empisa. Omuwendo gw'abayizi abayimiriziddwa ku misomo e Makerere gweyongedde okuva ku bayizi basatu okutuuka kati ku bayizi bana olw'ebigambibwa nti bano bamenya amateeka ga ssettendekero. Professor Banabasi Nawangwe yasoose kuyimiriza bayizi abakkiririza mu kibiina eky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform ku bigambibwa nti bakubye olukungaana olumenya amateeka ga university. Abayizi Bosa Edwin Price, Katushabe Kenneth ne Mwesigwa Calvin Mugambwa nga bannakibiina kya Nuupu bayimiriziddwa ku misomo ku bigambibwa nti bategese olukungaana mu bukyamu. Bano basoose kukwatibwa poliisi ng'egamba nti babadde bateeseteese olukungaana mu Freedom Square ya Makerere olw'okulondaka n'akwatira Nuupu bendera mu kalulu k'okuvuganya ku bwa pulezidenti w'abayizi e Makerere akabindabinda nga tebasoose kutegeeza ku poliisi yaayo. Kino nno kyaleetedde abakulira ekibiina kya Nuupu okuli ne pulezidenti waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ne David Lewis Lubongo y'asaabawandiisi okuvumirira eky'okuyimiriza abayizi bano nga yunivasite yeekwata obusongasonga omutali nsa. Kyokka ye Professor Banabasi Nawangwe agambye nti mwetegefu n'okuyimiriza abayizi abalala era nti bano waakubayita akadde konna babitebye. Kuze simanyi oba abaana abo banuupu, nze manyi nti baana ba university abayizi betwagambye basooke baddeko eka tetwabagobye, twagambye mugende muwuleko eka nga tukyanoonyereza ku bimukola wano. Babadde bana, simanyi lwaki mwaba mawulire mwagala ku basatu bwoka, bali bana. Owokuna avawa nze sibamanyi, nze bandeetera nti abaana bano babadde mu kavuyo wiki n'ensayininga sinabana kubalaba. Tujja kubaleeta mangu munyoyo Makerere, tukola ebintu byaffe mangu nnyo, sisobola okutwalawo mwezi gumu oba ebiri oba satu simanye naye tujja kwanguiza konyo. Polisi mu district ya Gomba eri ku muyigo ogw'omusajja Kalittemu agambibwa okutta muliraanwa we nga mulango okusaalimbira mu maka ge. Polisi gweyiga yessemugera Alex nga bamulumiriza nti yessemuliraanwa we James Kabushoki Nsenyi ow'emyaka 50 nga yamuligisa emiggo okutuusa lwe yamusse olwo n'amusalamu olulimi n'adduka nalwo ng'ettemu lino lyabadde ku kyalo Kibeere ekisozi mu Gombola y'Ekifampa okumpi n'eddundiro lya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Okusinziira ku bamu ku batuuze b'ekibeere ekisozi abeerabiddeko n'agaabwe, omusajja ono Ssemugera Alex abadde takkiriza bantu kusaalimbira wuwe nti era yasangiriza muliraanwa James Kabushoki ng'akyamye wuwe okweyazika essimu ey'omunju akubire kuba mu maka ge kwakubire ku bakama be olwo nti Ssemugera kwe kuva mu mbeera n'akwata ekiti n'atandika okukuba Kabushoki okutuusa lwe yamusenga olwamaze n'akwata akambe nti n'amusalamu olulimi n'adduka nalwo. Ye mukyala w'ono agambibwa okutta wamu n'abaana baabwe nti olw'okutya ennyo bwe baalabye omusajja ng'atta muliraanwa we bo ne badduka ne beekukuma. Nnyini ntebe w'erosi y'ekibeere ekisozi nga ye Kabeera Simoni agambye nti ettemu lino lyabakanze ennyo ng'ate ono gwe basse James Kabushoki abadde mutuuze mulungi. Kansala w'omuluka gw'ekisozi ku lukiiko lw'eggombola y'Ekifampa Luyimba Zitwa havumiridde ettemu lino n'asaba poliisi y'eggomba eteekemu amaanyi mu kuyigga Ssemugera agambibwa okuddukira mu bitundu by'ebukomansimbi oba ku nsalo emutukula. Era omutemu abadde amanyiddwa nga Ssemugera, omutuuze waffe gwe yasse ye Muzeeyi James Kabushoki, abadde talina buzibu bwonna ku kitundu naye twafunye amawulire amabi ago. Tundu kyaffe gatadde nnyo ku bunkenke kati ngaffe abakulembeze tusanga obuzibu okunnyonnyola ku mbeera eyo eyabaddewo ngaera tusaba gavumenti eteekemu amaanyi. Omuduumizi wa poliisi y'e Gomba Richard Yerimu agambye nti omusajja oyo batandise okumunoonya n'asaba buli alina kyamanyi ku ttemu lino atemye ku poliisi. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'Emityana Africano alihundikira akyomedde abasomesa ab'amasomo ga sayansi olw'obutagenda kusomesa baana mu masomero gonna gaalambudde ng'ate bo baayongezeddwa omusaala kyokka ne beeyunga ku basomesa ba arts abali mu keediimo. Afrikano ahali kundira abadde ayogerako ne bannamawulire Emityana n'agamba nti kyannaku nti abasomesa ba sayansi abaawokwongezebwa omusaala ate nabo tebali ku mirimu yonna gy'agenze ebibiina biggale teri yadde omusomesa omu.
Bwatyo yegayiridde abasomesa badde ku mirimu tikubanga abaana baafiirwa nnyo okumala emyaka ebiri nga batudde wakati basoma olwalumiima mawuggwe kyokka nga abasomesa bagabana omusaala. Wabula agambye nti amasomero amatonotono agaguddewo gaalesewo ekibiina kimu kyokka kya musanvu ebibiina ebirala era bisibe. Ate tewaliwo primary etali musomesa basomesa ba science. Wabo webari ate nabo beneficiaries of the salary increment. Kati during our monitoring, nga sibarabye mwe mubaddewa kati nandigenze ku masomero at least mwe ninkora ki mwe nimbasangayo kati nafe nga government awo tetuliba mativu kwecho. Mu mawulire ag'ebyemizannyo oluvannyuma lwa gavumenti okuyisa omutemwa gw'ensimbi obuwumbi 47 eri ebyemizannyo mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja, ekitongole ekya National Council of Sports kikakasizza omutemwa ogugenda okuweebwa ebibiina by'emizannyo egy'enjawulo. Ensimbi obuwumbi 47 ziri nnye okuva ku nsimbi obuwumbi 17 ezaweebwa ebyemizannyo mu mbalirira y'omwaka ogugenda okufundikirwa. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kyekigenda okusinga okufuna ensimbi ennyingi, kigenda kuwebwa obuwumbi 18 okuva ku buwumbi 10 bwe kibadde kifuna bulijjo. Omuzannyo gw'ebikonde, emisinde n'okubaka bagenda kugabana ensimbi obuwumbi 9, emizannyo 5 okuli basketball, rugby, cricket, emmotoka z'empaka ne pikipiki ne Paralympics bo bagenda kugabana ensimbi obuwumbi 6. Omuzannyo gwa badminton, chess, cycling, golf, handball, hockey, kickboxing, pool, okuwuga, tennis ne table tennis, saako emizannyo gya university ne udubo, volleyball ne squash bano bagenda kugabana obuwumbi 3 olw'ebibiina bisigadde bigabana ensimbi obukadde Rwanda. Mu 12 National Council of Sports yali efuna ensimbi obuwumbi 3 omugatte, wabulanga mu nteekateeka empya egenda kufuna ensimbi obuwumbi 47. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa, gakolebwa Uganda Bati. Omuyimbi owerinnya mu nsi yonna Sylvester Robert Kelly amanyiddwa ennyo nga R. Kelly olwaleero kooti mu America lw'egenda okumusalira ekibonerezo nga wayise emyezi 9 kasookedde ng'emusingisa emisango egyekuusa ku kukabasanya abakazi n'abawala abato. Mu mwezi ogw'omwenda omwaka oguyise kaddugala, R. Kelly kooti e New York mu America yamusingisa emisango gy'obukuluppya n'obufere ssaako obukabasanyi n'okujjula ebitannajja ng'ekibonerezo ku misango gino kiri okusibwa wakati w'emyaka 10 n'amayisa. Omuyimbi R. Kelly ow'emyaka 55 oluddo lwa biddo lwa galasi w'emyaka 25 ku misango gino egimuvunaanibwa ng'omuli n'okukulira wamu n'okuddukanya akakundi akaasikirizanga abakazi okukabaka basanya nga mu kukola mbyonoono nti yayambibwangako basajja baabo okulusegere ssaako ab'ebyokwerinda abamu. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Buyindi kiteeberezebwa nti ejja okusinga okuba n'abantu abangi mu 2025 nga Buyindi eteeberezebwa nti ejja kuba n'abantu obukadde 16 mukamu. China eteeberezebwa nti yakuba yakubiri n'abantu obukadde 1,042, America eteeberezebwa nti yakuba yakusatu n'abantu obukadde 1,042, songa Nigeria eteeberezebwa nti ejja kuba yakuna n'abantu obukadde 356. Indonesia eteeberezebwa nti yakuba yakutaano n'abantu obukadde 336 we tunaatuukira mu 2025. Pakistani erowoozebwa nti yakuba ya mukaaga, Bangladesh ya 7, Brazil ya 8 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Aneki. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.